Nsoko kuyoze ayoze nyo owechitibwa Bobi Wine ne timu je walonze. Nzenze ka ayasoko kuvayo ngomu baka wa parliament ne nkugamba nti nze nja kuwagira. Ebiseera bitulimu bizibu nyo. Presenta na abuza Honorable Rutamaguzi nti Bobi Wine gwengo jamu wagira kuchi ya zemu bwati okumu wagira kuwa presidenti. Ebiseera bitulimu bizibu nyo Bobi Wine wajide Honorable Kyagulanyi okulabika nga atununula. Tugenda kusanga yo abafule ebyobufuzo omulimu na kimugambe ekyo. Ogenda sanga yo abali mu opposition na yenga bo bali satisfied okubeera mu opposition. Kubanga bo bakolerawo nnyo sente ne basiruwaza abalala bo ne babeerawo nga bakonya revolution. Era namugamba nti ogenda kusanga yo bannabyabufuzi abaagala nnyo sente nga gwe buli ky'oyagala tukikole olw'enkyukakyuka bo bajja kutunuuliranga sente mmeka z'obawadde. N'olwekyo nze nabadde siriiwo nabadde mu kyalo era ne nfuna information nti owekitiibwa Honorable Bobi Wine Kyagulanyi ne ttiimu ye bakulonze okukulira Luwero, the great Luwero, omuli Nakaseke, omuli Nakasongola, era n'enkyeyaza. Era nze mbasuubiza okwawukanako ne bannabyabufuzi abalala. Nze mbasuubiza nti nze kye njogera emisana n'ekiro kye njogera. Era tugenda kulaba nga tukola ekisoboka kyonna tulabe ng'eggwanga lyaffe tulize engulu. Of course, Omungereza agamba nti the new dawn has come. Obudde kaakati obuliwo w'olaba bannabyabufuzi bano abawetaaweta tebakujja ku mulamwa. Abo bulijjo baali babaddewo ne ku mulembe gwa Muteesa baaliwo. Era ojja kulaba ng'abamu bagezaako kukyamya okwogera bino okwogera biri okubuzaabuza abalala nga tomanyi waje bagwa. Ate nze nsekerera nnyo bannabyabufuzi ddala abo bannabyabufuzi abava wano abaasiruwazanga abantu nti munoonya nkyukakyuka. Kiki Bobi Wine kyayina ekibagaana okumuwagira? Kati abamu balaba basejjera we badde eno we beerimbalimba baweta eno abalala ayagala kutambulira tambulira awo makati. There is no one who is a fool. You are either with Bobi Wine for a change oba oli side eri etayagala nkyukakyuka. Era nze kye njagala okugamba Bobi Wine nti ffe twawule wakati w'okununula abantu because this is a revolution. Ne bali abaagufuula omulimu mu politics okukolera mu ssente n'okuzannyira ku bantu. Era bino byempulira kati batandise okwogera nawulidde musaazi nga agamba nti kati mutandike okwogera ku federo. Gwani akulimba nti wakyali aboogera ku federo? Baabeeranga eri mu parliament kuzannyira bantu ku bwongo. Era federo alya kyalya nga kuta gwe bayejectinga taddamu kukyogerako. Nze kati kambabuulire federo oyo gwe mulaba abantu baamukozesanga kufunirako obululu bwabwe so si kumusaba mu mutima gwabwe. Era tebakulimbanga kati gwe genda obabuuze nti mumaze ebbanga nga mwogera ku byobufuzi nti emmengo w'oyogera ku federo bajja kuwa mangu platform oyiteko. Naye kasita abamu batuuka eri ne bakkuta ebya federo toddamu kubiwulira. Naye kati nga tuzze ku people power ndowooza omusingi mwagulabye across the board. Era omusingi mwagulabye kati mwabadde bagamba nti Bobi Wine tayina structures kati ndowooza mwakirabye. Kambabuuzeeko kino mwababadde bagamba nti Bobi Wine tayina structures mwali mutuddeko mu state house kubanga structure be balonzi ate era nga bo gye bali. Era we mba mwagala okutestinga nti politics wammwe oli gwe mbadde muzannyo wa kateni emisana oyogera kirala ate ekiro n'okola ekirala nti kati ebyo byakyuse go and test the masses ozirabe kubanga bo abantu beesalirawo. Forumu tugenda ne tulowooza mbu olw'okuba tuli eno mu bifo eby'obuvunaanyizibwa waggulu tulina okusalirawo abantu. Ekyo tekikyaliwo essaawa zino abantu beesalirawo era n'olwekyo ttiimu wagirabye ey'abavubuka era nga bali determined okutravelinga all over the country. Ffe tetuzze kulwanyisa mwami Museveni. Nkiddamu ffe tetuzze kulwanyisa mwami Museveni. Ffe tuzze kununula ggwanga lyaffe Uganda eriri mu buwambe kubanga n'abali mu NRM nabo bali mu buwambe. Can you imagine ogenda mu kyalo eyo n'osisinkana abantu abo bwe bagenda bagabira ebyo bitishati bya kyenvu n'55 ne bakomawo ebibanja byabwe ne babitwala ne bakomawo ebibanja byabwe bamaze obitwala ate n'emirimu gyabwe ne bagitwala ne bagibagobako nti gyabali bokka. Tebakomyawo kati batandise n'okutulagira biki bye tulina okulima. Mbu simanyi oba tulina kino tetujja kuwa layisinsi kubanga bakimanyi nti bokka be bagenda okwegabira layisinsi eyo. N'olwekyo kano akadde fa aba people power ketulimu tetuzze kulwanyisa mukulu. Actually
President Museveni ali mu buyinza illegally kubanga kimanyiddwa nti President Museveni si ye yawangula okulonda okuwedde Kigundu ye yamuwa obuyinza so si bannayuganda ekyo mukyawule mwami Kigundu yamuwa obuyinza bwe bwatawangula era ne kkooti ze ndowooza mwenna mukimanyi engeri gye zaatafuta olu China era mugwooba olowooza nti mwami Kigundu bye yalangirira byali bituufu mugamba agenda atambuleko ku street nga lutamaguzi nga tayina maje ne bana abalamuzi bennyini abaalangirira n'olwekyo fwe tuba nga tutandise kkoozi yaffe eno ffe kye tusaba abantu mutuwagire mutambule naffe kubanga ffe tugenda babulira ekyetaagisa kubaka akati ffe tetukyamala na biseera byaffe kubannyonnyola mbuwagira people power gwe ng'oli mu buwambe abaana bammwe batudde wansi abaana tebakyasoma n'abasomye tebakyabawa mirimu olw'amawanga gaabwe abaana bammwe bafiira mu nsi z'abawarabu ne babakomyawo ng'abalala bonna bafunye ebibundu ebyalo byammwe byonna babibatutteko ebyalye ebibanja byammwe kati muyitawo buyisi kaakati batandise n'otuterawo amateeka nti olw'okuba bannaffe abamu balimye nnyo emmwanyi mbu baagala kwegabira layisinsi ffe batukotogere n'olwekyo kino ekyaffe ekisinde ekyazze tetukyayina gwe tukaka era ffe tukugamba w'oba oyina amaaso laba w'oba oyina amatuwulira kuba nze sinnaba kulabayo kyalo kyonna kiri settled otuuka mu byalo byonna obwavu bubijjudde otuuka mu byalo abantu bonna babatutteko ettaka lyabwe w'ojja muno mu bibuga babagobyemu n'okkirira mu byalo yonna babagobyeyo kati gwe nga nkukaka nti jangu owagire people power n'olwekyo gw'oyina okwebeereramu bano bannaffe abalala oba batugoberedde oba tebatugoberedde that's not an issue kubanga ne Yesu naye we yali atandika enjiri ye si buli muntu nti yamugoberera abalala baamugoberera luvannyuma abalala baali bakozi ba ssente abalala beefuula naye nga balya munda mu gavumenti kati mmwe abeebuuza nti oba Bobi Wine agenda kwesimbawo mu 2021 mwe mulowooza nze ndi ttiimu liida weeruweeru okulima lumonde olw'okuba nakugamba nti ndi mulimu bannonze okubeera ttiimu liida wa Great Luweero kulima lumonde sebo twatandise ebyaffe byatandise naye nze kyenjagala okukubiriza bannaffe naddala mmwe abali mu people power ffe people power eyaffe y'abakozi si y'abano ababeera eno ne bagenda ekiro ne babawa obusente kuba mubatambulizaawo eyaffe y'abakozi w'oba oli mu people power beerako ky'okola okubeerako n'ekinyusi ky'otambuza era ky'ova olaba nti people power eyaffe eyagaliza abantu bonna okujja oyo ye Great Luweero team leader coordinator mobilizer Honorable Lutamaguzi nga yagenda okutuyambako ng'akikwasaganya ku saidi ye Luweero message y'amaanyi nnyo eri mu vidiyo eno nga we muwulidde naye kye nandibasabye bannange buli muntu wa people power tuleke kulira ngalo nga tuli mu struggle baako n'ekintu ky'okola nga tuli mu struggle beerako n'akasente mu mpale nkugambye nga tuli mu struggle beera mu struggle naye ng'oyinako akantu ke weekolerako obeereko n'akasente so that obusente bwabwe obwo bwe bagabaagaba tebutemputinga bantu baffe nga we kibadde emyaka gyonna yeeyo message gye njagala ojjemu eno vidiyo mwenna abali mu struggle w'oba oyina akalimu kwa kakuume making assure nti oyina kasente mu mpale nga Lutamaguzi w'agambye nti people power ya luno y'abakozi tubeere bakozi ab'amaanyi mu struggle ate tubeere bakozi ab'amaanyi abasobola okwerabirira okulabirira famire zaffe n'okulabirira abantu baffe bonna tulabe nga struggle tugikwasaganya na mutima gumu nga tetuyina muntu yenna gwe tweguya nga bonna abagezaako tuwa bu bribe tuba ignoringa bwe ignoringa nzi tewerabira okufuna endagamuntu peace.